Ensonga za Ssaabasajja Kabaka tezinnaggwa era nga amawulire agaliwo gatulaga wa Ssaabasajja Kabaka gy'ali nga tuzuddeyo era ng'ono ali mu n'endagaano z'ali mu kusayininga ku mudumo gw'emmundu naye nga tewali mulala agumutaddeko okuggyako omubbi wa kuno eyatugambye nti anaatera okugenda mu ggulu naye ng'ate akyayagala okubba myaka 8 okyabba kyokka ng'ekyewuunyisa okuva wajja ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga kuno owajja nabubbi era gw'obaddewo ku bubbi ebbanga lyonna. Baganda bange, mikwano gyange, ebigambo byebyo omutanda Ssaabasajja Kabaka muganda waffe mukwano gwaffe ali eno gye bamukuumira era nga balina endagaano ez'enjawulo zibagenda mu maaso n'okumusayiningisa. Tusaba Katonda atukwatireko, tusaba Katonda atulungamye, tusaba Katonda amutukuumire, tusaba Katonda amutuwangalize. Ssaabasajja Kabaka wa Buganda tumuwongayo eri Omukama era nitumusaba Omukama oyo mwennyini amutangaaze, amulungamye, amukulembere era amufuule omuwanguzi. Twongera okukkiriza nga bwe tusaba nti Ssaabasajja Kabaka ajja kutereera. Weewaawo Museveni ayagala nnyo okubba era Museveni ayagala nnyo okuba buli kimu nga akibba bubbi. Twongera omujjukiza nti Ssaabasajja Kabaka ne bw'anaamusayiningisa ki ebintu bya Buganda bimanyikiddwa tajja kgenda nabyo. Yonna gy'asuubira okulaga, yonna gy'asuubira okgenda twongera omujjukiza nti Museveni obubbi bwe ayinza n'okwagala okubba by'ataleeta naye nga ku lwa Katonda n'ensi yaffe n'ensi eno na buli kimu kyonna ekikolebwa mu Museveni tusaba Mukama oyo mwennyini amutukuumire, Mukama oyo mwennyini atukuumire Ssaabasajja Kabaka. Weewaawo kati byali mu kusayininga bingi era Museveni yali eyajaganya agamba maama nfunye amaze okuteekako omukono naye muganda wange tolina kye waafunye ate tonnabafuna ate tolifuna. Bw'oyinza olowooza nti kati ofuuse muwanguzi olw'okuba asayininze ate ng'ogimukozesezza mu buwambe mpozi ng'ali emu ku bagayiso gagenda kumuggyawo oba mpozi ng'ali emu mwadde obutwa gamidde nti luva mu mikono gyammwe aba agenda kufa. Naye bantu we bali abamanyi ebintu si Ssaabasajja Kabaka yekka nti yabimanyi. Museveni ati naawe ogenda tukimanyi bulungi nti gw'obaddewo mu kubba, obaddewo okuteeka abantu ku pressure ku midumu gya mmundu, obaddewo mu mbeera yonna ey'okutulugunya bannayuganda era obaddewo mu mbeera yonna ey'okubba eggwanga lino naye waliwo akazita akagenda okukujjira muganda waffe Tebuhabulwa nga tokyalina kyakuddako nga tokyalina ky'ogamba okuggyako leka abantu ne bakola emirimu gyabwe nga yo balina ogikola. Ffe tulina okukkiriza nga era tukkiriza nti Ssaabasajja Kabaka wa Buganda buli kimu kijja kutereera era tulina obugumiikiriza nga tugamba nti buli kimu ky'oli mu kukola ojja tuuka okisasulire era tulina okukkiriza nga tugamba nti amaanyi g'abantu gajja kutuuka gabeera ag'enjawulo era by'okola ojja tuuka obisasulire. Oyinza olowooza nti by'okola birungi, oyinza olowooza nti by'okola bikutwala mu maaso, oyinza olowooza nti by'okola y'essanyu lyo era gw'otunuulidde w'otambulira. Ne bannayuganda tuli bangi ate tojja kumalawo Buganda. Ne bw'olikola otya ne bw'olisalawo otumanyako tojja kumalawo. Akyali mu buwambe era ne Mayiga tamanyi gy'ali. Kino nkyogera kisimbako n'essira ne Mayiga tamanyi gy'ali gye bamuwambira kubanga bo bakola mission zaabwe Ssaabasajja Kabaka mutadda. Nabagamba oli nti omukulu ono yayogera n'omusajja akulira ssemu n'amugamba nti we agreed nti Ssaabasajja Kabaka talina kulaba ku mazalibwe ga myaka 7 era n'obutadda singa aba afulumye ye mission eriwo. Kati bw'osanga embaata yaane tiri ku TikTok n'osanga omusajja yita munnamawulire ng'ali mu kwogera ebigambo by'ekisiru kitegeeza basiru tukyalina bangi nnyo. Naye tugenda kubanja Ssaabasajja Kabaka mpaka muntu n'atuya n'enjala tugenda mubanja. Kati njala kusooka kubabuuza mumwe n'aboogera essaazi n'abadifendinga Mayiga mwali ludda wa Ssaabasajja Kabaka ng'agenyeeza mu lubiri singa tetwali ffe bemuvume essaawa zino. Ekyaliwo mu ntandika nga nkirwanako nakati kyenwanako olwaleero saagala Ssaabasajja Kabaka akisa omukono mu ngabo balitubuuza bazzukulu twali tukola ki nga tukanula amaaso. Ate buli buloga NRM buli Mayiga gwe yasasudde togezanga n'ojjayo video singa ekiri kikwata waggulu mu Buganda awo ekiddugavu togezanga n'osangulayo video muzireke ejo. Baana bawala baana balenzi mwenna musevinge video ezo buli gw'owulira nga defendinga Mayiga ng'aga nti Kabaka musajja alwala ng'abantu abalala bonna oba tasobola seminiki savinga video gitereke tugenda zijjayo
for further use as records. Neba nazi temukiriza muntu yina ku deleting a video tuzetanga. Zitana kuzomwezi zali mmeka. Ka video sikajeyo. Kamaro kulaba. Kale iyo nebo tagenda yo. Katutandikire wano. Mayiga yazze mu lukiiko lwa Buganda. Nagamba Ssaabasajja Kabaka jali abatumidde era nze mulaba n'omulangira Jjunju amulaba. Tugamba nti okay. No problem. Omanyi bagamba ayogera omu amagamaga. Njagala musooke muzzeeyo ko akatambi mabega. Nze nasooka kujja bategeeza nti Ssaabasajja Kabaka afulumyemu agenzeeko kukyalako wakasujja. Mayiga nga yamaze okulanga emisinde. Ssaabasajja Kabaka n'akola kinaafuluma. Mayiga bwe yajja okugamba nti Ssaabasajja Kabaka yagenzeeko okulaba abasawo be tajja kusobola kubeera ku misinde, alagidde n'abaloga ajje agula emisinde n'ezze ne baga nti ekyo kikyamu. Oluyadde akimenya Ssaabasajja Kabaka nagenda kukola kitagenda kubeerawo. Ne tunyigiriza Mayiga okuleeta Kabaka gyali n'agaana. Kati kiyakoze olwokuba nti yali ataddeyo functions ez'okusonda essente mu Simiyu Kabaka Foundation n'asindika n'akozesa ssente za CMI ne state okusindika omulangira Jjunju ogenda mu America ne Canada oteekayo functions ezo. Abadde bakyalajiga Jjunju n'atukoga abasenga abe nti banne nakola nsobi basajja bantomeza okwogera statement eyo. Kati time Ssaabasajja Kabaka we yagenda okukyala ewa Kasujja ne Jjunju we yakolera statement n'agamba nti Ssaabasajja Kabaka batumidde era mulungi namulabyeko gyali abatumiddeko bulungi nnyo. Jjunju okakasa Ssaabasajja Kabaka wamusanga luddawo. Njala tukwate video eno mpola. Nze najje nenga nti kitaawo afulumye. Ne wayitawo ennaku eziwerako ndawo wiiki 3 Mayiga nga lemisire gituuse najje n'agamba Ssaabasajja Kabaka afulumye nga naawe okyali Uganda. Gwafuluma n'emisinde giwedde ogenda mu America gyoli saazi gyoli mu kutambulira. Gye wagambidde Abaganda nti Ssaabasajja Kabaka wamulabyeko era gyali ku Namulondo alamula. Sigo wakyogera. Wabyogeredde California. Ekyokubiri njagala okubategeeza nti Ssaabasajja gyali nayogeddeko naye leero ku makya batumidde nnyo. Ssaabasajja yantumye okutongoza ku lulwe okutongoza ettabi lya Kabaka Foundation mu California mu Los Angeles era buno bwe bubaka bwa Ssaabasajja. Alright. Ssaabasajja Kabaka yakutumye. Njagala muzze olunaku lwe nayogera nti Ssaabasajja Kabaka yafulumye okukyala ewa Kasujja. Ono omuvubuka ng'ali Kampala. Emisinde gimala okuggwa seemwayi ne Mayiga bamusindika agende akole emirimu gyegyo. Kati mukulu Jjunju Ssaabasajja Kabaka kitaawe wamusinkanira luddawa. Kubanga tomanyi gyali, tali Germany, tali Bungereza, tali mu America, tali Uganda. Twabula geographical location wali wamusanga luddawa. Nabaga video tugikwata empola wamusanga luddawa n'oga nti abatumidde omanyi gyali ku Namulondo alamula. Bw'oba ogamba nti oli mwana wa Ssaabasajja Kabaka Lwale Mutebi w'okubiri ng'okimanyi nti kitaawo talamulira bweru wa Buganda, kitegeeza olina okusooka okuddamu weetegereza ebigambo by'oyogera n'okulimba Abaganda. Olidda ludda kwa singa enjege eneegwa. Ogenda kuddawo Abaganda. Sigenda kunyega. Ng'olukiiko lwa Buganda terunnatuula najja ne mbagamba ebigambo bino. Mayiga ayinza okuva n'agamba nti nga bwe mbadde mbagambye wiiki bbiri olwo Ssaabasajja Kabaka yagenda okulaba abasawo be era badde bakyamujjanjaba naye twandimwongezaayo ku basawo oba ku malwaliro amala okufuna obujjanjabi.
Wasanya Karoli Kyasika Peter Mayiga Salonga Mulenge yawajjira ku TV n'abagamba nti Ssaabasajja Kabaka bamukyusiriza eddwaliro. Ng'abiri mu March, Ssaabasajja Kabaka yagenda e Bulaaya okulaba abasawo be. Abasawo baali beetaaga okwongera okumwekebejja nga abali kumpi n'okulondoola obujjanjabi bw'ato n'atasobola kudda mu budde. Ssaabasajja ajja kudda ng'abasawo naye ennyini nga bamatidde nti essa kwatuuse mu bujjanjabi. Video tugikwatambula. Ssaabasajja Kabaka ajja kudda ye yennyini ng'essa ly'obujjanjabi walyagala we lituuse. No worries, tugenda mu maaso. Kati Wasanya Karoli Charles Peter Mayiga abadde atuvuma tuli batamiivu, tuli bawuliganizi, tetwasoma, tetwakulira mu maka, ye yakulira mu maka, ayina amaka, ayina ssente. No worries, no problem. Kati kavudde kwandika katandise. Bw'obanga obadde ovuma ffe nkuyege, weewaawo kirungi nnyo. Abaganda si basiru. Munnange gwe kennyini gwe wayitidde olukiiko nalwogera ku Sane nti ogenda dduyita nti ye. Olukiiko olwo abasingamu obungi mulimu abasajja n'abakazi abazaana ba Kabaka buvunaanyizibwa balina ensimbi ezibayitaba nti ye. Mulimu abataka, mulimu abamagombolola, mulimu abamasaza, mulimu n'abakiise abava mu bitundu ebirala bya Uganda abajja okukiika nti ye. Kati munnange bw'obanga ffe obadde otujerega bw'oyita ba foot soldiers mu Buganda, ba foot soldiers abatalina mulamwa. N'olukiiko lwennyini olwa Buganda lwe twandiise parliament enkulu ya Uganda, kale tugeze ku parliament ya Uganda, nga bano balina obuyinza okulaba ku Ssaabasajja by all means. Mwavuddemu abasajja babiri okuli Oweekitiibwa Professor Badru Kateregga n'akugamba nti owaayi mukulu Mayiga, ffe abeesobola abalina obusobozi tetusobola genda kulaba ku Ssaabasajja Kabaka sina kindi netumutwalirayo akalagala akaganda asobole okusuuka. Ebigambo bwewayogedde byamazeemu Abaganda amaanyi. Wagambye Professor ate golowooza bona ogamba nti mwagala ogenda kulaba ku Ssaabasajja Kabaka ennyonyi teziyuleeko we zipaakinga nebifo tebiggweeko yeera Obuganda tebuggweyo tebujjule. Nedda mukulu Mayiga, omusajja Professor Badru nga ffe abeesobola so si Baganda bonna abeesobola b'otagenda kugulira tiketi, b'otagenda kubukingira hoteeri, b'otagenda kusabira visa. Yakugambye ffe nga abeesobola. Kansooke mbabuulire teri kintu kiswaza ng'omuntu okubuuza ekibuuzo n'osooka oseka. Kitegeeza okuseka kuno tulina okuseka kwa mirundi ebiri. Eri okuseka ng'okiina n'okuseka ng'oli musanyufu, omuntu ayogedde ekigambo kikusanyusiza. Mayiga ayina enseko z'Abanyarwanda ezikiina n'okujerega. Kasita omuntu omugamba ekigambo kyonna ng'alina okuwa ekiddibwamu n'asooka aseka, aba akujereze, aba akusizza mu bigere bye n'okulaga nti tolina w'olikujja. Ze nseko za Mayiga ziyasa. Bw'obanga osobola okuvuula Oweekitiibwa Professor Badru Kateregga, kati ate ffe b'oyita abatamiivu. Bw'oba wasobodde okuyimirira n'oseka mu psychology, essomo erisoma embeera z'abantu n'endowooza zaabwe, ekikolwa ky'okuseka ng'omuntu akubuuzizza oba omulengezza nti talina kyasobola oba talina nekyayogedde tekirina amakulu psychologically, ayogera omu amagamaga. Ono ne Professor Badru Kateregga mulyoke mukakasi bye tubagamba wano. Kati mbuuza ngeri Ssaabasajja gyali omulwadde n'agenda eyo
kati ffe abeesobola tetuyinza genda kululabako obaolyawo nebuutwalyayo n'akalagala akaganda akayinza okukola profesa yabuuzizanga abavunayiza okugenda okulaba ku kabaka akati singa ngamba omuganda nti mugende mumulabe profesa olozazamukaba n'agenda enyonyi biziibulwe n'ebifo katuleke naye kabaka bamulaba waliwo abamulaba abagendeyo ne bamulaba abamanya nange bimukwako mbimanyi era kyemudde mbibagamba naye mulangira Jjunju njagala kuddamu kuzannya vidiyo eno otunulire body language olulimi lw'omubiri abakiise abali mu lukiiko entunula gye batunuddemu enjogera gye bayogeddemu ne Mayiga ng'addamu Professor Badru Kateregga nti nze mulaba ne omulangira Jjunju amulaba Mayiga nga sinalizannya katambi kano abazze bagobera programu zange on a weekly basis nkola video 3 olunaku week ku Lwokusatu ku Lwokutaano Lwesande wabaawo emergency ku Ssaabasajja Kabaka n'ensonga za Buganda nzimikisinga mu weekly video zange mu nkuŋŋaana Mayiga ze yakatuulamu ne Iso Boss yamugamba the fact is even myself have taken long without meeting His Majesty the Kabaka of Buganda. I'm puzzled. Wambyogedde mu luzungu lungi nnyo. Mu meeting zasinkanye Ssemwai Boss birungi James yamugamba ndi ku bunkenke nange kennyini maze ebbanga sisinkana Ssaabasajja oyo Mayiga nga yayogera agamba birungi kati oyimiridde mu kiiko lwa Buganda n'ogamba nti Kabaka omulaba Jjunju wamwokesezza n'ogamba nti amulaba nze nasooka okugamba Abaganda nti Ssaabasajja Kabaka yafulumye era n'agenda n'amala ebbanga lyamazeeyo Jjunju yakagenda jjo wano Kabaka yamusanzeewa gwe Kabaka musanga luddawo wakonfesinga ate n'agamba buli kintu kyonna ekiwandiiko ky'owandiise ky'otadde mu Ssemwai nga gavumenti ekyuse tugenda retrievinga byonna bigenda kukosebwako ng'obujulizi famire eyo abaana bo abooluganda abakona b'emikwano buli kimu tujja kijjayo tukiteeke ku mmeeza ekyo nkikubuulira njagala nzanyizemu kavidiyo mulaba olulimi entunula y'abasajja n'abakyala engeri gye badde batunula musajja no Mayiga n'ebigo byaddalimbiramu Abaganda kankazeeyo mbuuza ngeri Ssaabasajja zaayo obulwadde n'agendeeyo kati ffe abeesobola tetuyinza genda kumulabako obaolyawo nebuutwalyayo n'akalagala akaganda akayinza okukola profesa yabuuzizanga abavunayiza okugenda okulaba ku Kabaka akati singa ngamba Omuganda nti mugende mumulabe profesa nti kati singa ngamba Obuganda eyo ebeera diversionary answer okujja ku kiri oli yagambye ai nga ffe abeesobola kati ye n'aleeta diversionary answer ng'agamba nti singa nnaagamba Baganda wani mugabe profesa munnange wadde obusobozi obulina ne tekijja kusoboka naye gwaga singa nnaagamba Baganda olwo oteekawo diversionary answer nti singa nnaagamba Baganda oyagala gamba Profesa Kateregga Munyarwanda mu kyoli mu kukusa bbiri mu ki tugenda mu maaso banagenda enyonyi biziibulwe n'ebifo katuleke naye Kabaka bamulaba waliwo abamulaba abagendeyo ne bamulaba abamanya nange bimukwako mbimanyi era kyemudde mbibagamba n'omulangira Jjunju mwamuwulidde naye betuna mwamulaba Kabaka yali waali wano naye nga abasawo tebaagala abeere mu mikolo ndoza mwalaba nayekunku eggulu limu mwamulaba mu lubiri mumpulirize bulungi nnyo
kabaka mulaba n'omulangira Jjunju amulaba era kabaka abasaba mugamba tateekeddwa kulabika mu bantu ne ku mikolo ateekeddwa obutalabikako naye ne ku nkuuka mwamulabako kubanga abasaba mugamba talina kujja mu nkuuka mukulu Mayiga Ssaabasajja kabaka yakwepena okujja mu nkuuka yali alina yazookola okujja enkeera enkuuka ya nkeera yali alina byazookulaba jjukira nali maze omugamba nti ettaka ly'olubiri batandise oddipunta ekyo kijjukira bulungi wakipuba najja n'akebera ebyo nali mugambye kati gwe bogamba nti abasawo bamugamba tateekeddwa kulabeka mu bantu bwamuleeta wano ng'afaana bw'ati wano we yalina okujja okulabikira mu bantu Allah tukwebaza olw'obuwangazi bw'omuwadde okuba ku myaka etandatu omukaaga ayi Allah tusaba obeere ng'omukulembera byonna omukozesa ebirungi nga byomukozesa ebbanga lyonna ayi Allah tusaba obeere ng'omukuuma ng'omusako obukuumi ng'omuwonya amaaso amabi omuwonya abakyamu Allah obeere ng'omulaga ebirungi ebiri era ng'omuteeka mu bantu abalungi Allah tusaba oteeka emikisa ku Buganda ne Uganda bonna Allah tuteeka tuli wano mu maaso g'abeemi tukusaba Allah waffe wenyini bw'osera emikisa gyonna osirikisa abakulembera akulembera eggwanga balabire nabo okusaasira Ssaabasajja kabaka abadde ava mu kisaka kye najja n'atambula neetoola ebitundu bya Buganda ng'afaanana bulungi nnyo tafaana ng'ono kati bw'ogamba nti Ssaabasajja kabaka oli gw'ogambye nti gy'ali naye tayagala kujja mu bantu olw'ebiragiro by'abasawo afaanana n'ogwaleeta okumulaga Buganda nga tukuteereddewo puresha kyo kibuuzo kye nkubuuza amufaanana mbadde sinnamalayo katambi era wano wembuuliza babbuloga bannamawulire mwenna be bawadde ssente okuli Makolo Kavuma ne mukulu Bbulo omuntu agombadde mpa ekitiibwa mwali ludda wanga ntaasa empologoma mu ntandikwa ng'efaana bweti ezo ssente mwazeeriridde katumalize akatambi ka Profesa Kateregga n'omulangira Jjunju mwamuwulidde naye bwe tuna mwamulaba kabaka yali waali wano naye nga abasawo tebaagala abeere mu mikolo ndoza mwalaba nekunkuka eggulu limu mwamulaba mu lubi baagala amala okutereera bulungi naye nga waali era nga munzisa aba mukiyita mutya akazito nga munzisa akazito naye obulamu bwa kabaka kyekisinga obukulu nga bakussa akazito kantegeeza Abaganda bino mwalabye ku butambi abasajja n'abakazi balumbye woofiisi y'amayiga ey'obwakatikkiro mugamba mulange mwe nga tebanneregenda mu lukiiko luno twagala kumanya Ssaabasajja kabaka alwa teyabawadde ansaladde kiddibwamu mayiga akatali kabbe amagumba oli osula mu mulyango Abaganda bwe tugamba Bannayuganda abali mu nsi zonna n'abagenze ku lukuuse Vietnam simanyirudde Pakistan gye bali kabaka tukimanyi nti abasawo bali Germany Bannayuganda abasisire Germany bonna bakebeddemu akayivu z'amalwaliro zonna ku address ne bakebera bonna n'abalangira bambejja baliyo ne basaava nga Ssaabasajja kabaka abeera nkako Germany yavaayo dda mu nkola ey'ekintu ekigunjufu ng'oyanjulira abasajja n'abakazi Abaganda wandigambye nti Ssaabasajja kabaka akyala abasawo we era Ssaabasajja kabaka yakyalewo akasujja mu kigango ekiri mu kibuga Baliini oba ekiri mu kibuga Koloni mu ddwaliro bweriti abaagala okumanya ebisingawo musobola okugenda ku mutimbagano oba wano embuuza omuntu gundi asobola okubategeeza nti omuntu gy'ali abazaana n'abasajja ba kabaka bonna abali mu ggwanga lya Germany bakebedde nga teri kintu kyonna kyefaananyiza kubanga Ssaabasajja kabaka gy'ali ojja kuleeta Ssaabasajja kabaka awo tuvuddewo
era omukiise omulala n'akubuuza bw'ati ono bowasaza n'akubuuza bw'ati yakugambye abaffe abantu betukiikirira wansi batubuuza omutanda ku bye tuwulira byali luddawa naffe ne tubaddamu tetumanyi naye okutuggyako akazito nti nga ffe abamasaza twandibadde at least twekwata amasaza 2 ne tugenda tukyala ne tulaba ku mpologoma ne tusobola okuzza obubaka eri abantu baffe tubagamba empologoma twagikubyeko ekyomulubaale wamuzeemu otya wuliriza omusajja w'essaza bwe yagambye Mayiga olukiiko luno luliwo mu nnono era lwatondebwawo okuyamba Katikkiro ne Kabaka okudukanya Obuganda. Tulina ebibuuzo bingi ng'abakiise bye batubuuza naye Katikkiro bw'avaayo n'atuwa amawulire ago aba alina engeri gy'atuyambye okuddamu ebibuuzo ebyo naye njala lulimu waggulu nga nteesa bwe nti okuyambako Katikkiro n'abakungu ba Kabaka naffe okuwona ebibuuzo ebimu ebitubuuzibwa nga tuli gye tuwangaalira mbadde nteesa nti ababaka b'amasaza n'abakulu b'amasaza baweebweya omukisa mu mwezi wakiri omulundi gumu buli saza oba babagasse emirundi amasaza 2 oba 3 nga bagasse naye tufunenga omukisa ng'abakiise naffe okusisinkanangako Ssaabasajja Kabaka ne tukiika yaali ne twogerako naye bwe tuba nga tuzzeeyo gye tuli tuba tuyambako Katikkiro okuba nti tugamba abantu nti ye naffe Ssaabasajja Kabaka twakoze eki twamulabyeko gyali ateretse ntende okwo kwe kusaba kwange naffe ng'abakiise ndowooza nti tulina ennyonta y'okusisinkananga Ssaabasajja Kabaka oba olyawo n'amakula ne tugaleetanga buli we tumusisinkananga kwe kusaba kwange ssebo Sipiika ateesa nti abaami ab'amasaza n'ababaka b'olukiiko buli mwezi Kabaka bagende bakiike ekitiibwa Luzaaya munnabuddu munna wati abdika Muzaaya munnabuddu munnaye omanyi Kabaka yawooma n'akatagga bwe ngenda e Butambala Kabaka gyatulambuleko bwe ngenda e Mawogala Kabaka gyatulambuleko buli wembeera bwe ngenda e Bulaaya kati ate nammwe mwagala mufune omulundi gumu mu mwezi kwegamba Kabaka ennaku 365 zijja kukwako ng'emitendera gy'abantu tagimazeeyo mu Buganda naye bw'alabikako ku matikkira mu kugulawo olukiiko mu nguka tumulaba ate mpozi gaamu owekitiibwa Bakari Muzaaya nti mpozi zaatu bakuyita ekyo kirala nga Kabaka ajja mu lubiri lw'enkoni bumbaka weekutu n'otayitibwa ekyo si kituufu naye kukola enteekateeka nti Kabaka alina baminisita waliwo abataka waliwo abalanja n'abambejja waliwo abakulembeze ab'ebyobufuzi waliwo abakulembeze b'eddiini Kabaka ennaku tezigweho nga tabamazeeyo okubayita ate ensi ne bamanya nti weemulindooza ekisaanira feesi z'abantu badde mu lukuŋŋaana muzira buli magana kati gyayinza okulowooza abantu batwala basiru naye ng'abantu bategeera mukulu njala tegeeza mwenna Baganda saagala mubenga ka vidiyo kano Mayiga yono omubuulizi Abaganda bafudde zino ndiga Abaganda Mayiga bafudde zino endiga kankabadderemu kano ka vidiyo oyo mubuulizi
ojja kuleta Ssaabasajja Kabaka waali osaaga kati nina wana abantu benjagala okwogera nabo njoke ngende ku information eri jeno njagala kugenda ku information eri jeno njagala omukulu gwe bayita Buule okola mu monitor mbadde nkuwa ekitibwa mu Namawulire waliwo ono yeyita activist Makolo Kavuma baba wadde ssente tukimanyi ne muli essente zammwe Makolo Kavuma wa FDC kati nga wajja mu nopu muganda wange ensonga ezimbo bato zinako idea nga toli sijja kujja ku Buganda ubogamba nti bwoli ne simanyi Makolo kyebeddira mu Uganda mu Buganda okujjako kimanyi eriginya Makolo liva maholo kati sagala ndowooze senti oli maholo eryakavuma weetekako olyeteeke obadde mu FDC emyaka kafukunyaga gaba kuba amasimu ku TV ne ku radio ng'owagira Besigye gwomu ku bantu abeetaba mu nkwezo kya paaka yadde emyaka gyonna kubanga wali otunda bu plastic carpet sibuno ng'obutundawo ennaku zino wagaggawala ofuna ssente okuba mu state nkimanyi namuzina amasimu gemukuba okujanjawaza abantu wabudde n'okola akavidiyo n'ogamba newankubadde nze Museveni simwagala ensi nekimanyi simwagala naye Museveni tasobola kuwamba Kabaka olinga ebyayi Makolo Kavuma olinga weeyawulewo byayi ki bw'obagamba nti oli Makolo Kavuma kubanza manyi erinnya Makolo liva mu linnya ly'ekinyonyi bayita maholo kati gwamanyi gwe londa ku kyenkugambye olinga ebyayi londako mbonze umanye Museveni simwagala naye Museveni tasobola kuwamba Ssaabasajja Kabaka wait a minute kikyotegeeza gwe musajja gwe Maholo Kavuma kikyotegeeza Museveni awamba muntu ayogera bwogezi Museveni yawamba Kabaka wa Bunyoro nawamba Kabaka wa Rwenzururu yakaddayo lisentire awamba abaana awamba abakazi abajjamu enjala kukuwamba Kabaka kyekisoose Museveni bwe yataba mu kulumba olubiri lwa Buganda okuwanganguza Ssekabaka Muteesa okumutuusa Bungereza yali ani oyo mukulu Maholo Kavuma yeyita Makolo yali ani oyo uli oyogedde manya ayogera omwama magambaga nze nkugamba sigenda kujja ko Buganda boli Buganda negenti erinnya lya Makolo mu lunyalo baliyita Maholo kati simanyi oba oli Maholo oba oli ani Museveni tasobola kuwamba Kabaka wulira Nkolo jange mwenna abangoberera ku mukutu guno mbalamusizaako nnyo amanya n'eddoboozi zange Makolo Kavuma mbalamusa n'ekiramuso ekisinga okuba ekyebbeeyi nti assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh nebaza Katonda atuwadde ekyengera ky'obulamu n'atutuusa ekiseera kino olunaku lwaleero nzize wano ennaku zino zonna ngoberera ebigenda mu maaso naye olwaleero nzize wano neebuuze wano we tuli twatuukawo tutya ebintu bingi bisobye era bitutabuseeko naye lwaki naffe tukkiriza okubeeramu abo abasobereddwa mu biriwo ne tuva ku nnono n'empisa ez'obuntu bulamu ez'eddiini nzize ngoberera abantu bangi ku mikutu guno munansonyiwa abanakkaanya nange mukkaanya abatakkaanye nange ekyo kya bulijjo era tetulina kukkaanya mu mbeera zonna ate nga kiri herefe naye neewuunya nnyo oli avaayo n'agamba nti Ssaabasajja Kabaka yawambibwa mwami Museveni nze saagalira ddala mwami Museveni obulamu bwange n'erinnya lyo ddwogera bwe ndyogera mpulira ekizibu ku mutima naye sirowooza nti Museveni eyaloza ku ddoozi eyaliwo ku bwe baagaana Kabaka okugenda e Bugerere mu 2009 akyayinza okukola ensobi y'emu ku Bwakabaka bwa Buganda yoyo Maholo Kavuma gwe muyita Makolo Kavuma bayita Makolo Kavuma kati wano wenjagala okugambira wakoze video kwa gundi wa Mayiga bawadde ssente mpozi wano wali ogenze kusuubula Japan China South Korea kusuubula carpet Kabaka ngali mu mbeera eno abantu beebaza olw'obuwangazi omuwadde okutuuka ku myaka ekaaga omukaaga ayamba kusaba obeere ng'omukulembera ngo byonna omukozesa ebiro nga byemukozesa ebbanga lyonna ayamba kusaba obeere ng'omukuuma omusaka obukuumi ng'omuwonya amaaso amabi omuwonya akakyamu Allah obeere ng'omulaga ebirungi ebireere era ng'oteeka mu bantu abalungi Allah kusaba oteeka emikisa ku Buganda Uganda bonna Allah feba tuli wano mu maaso Uganda tukusaba Allah waffe g'owenyini bw'osa emikisa gyonna
makolo kavuma wali Japan wali Vietnam wali ogenze ku Saudi Arabia kola bwa sekadamu wali ogenze duda mu mbere no Ssaabasajja Kabuya tewakola video nemu kati mayigolo kuba wadde sente kati mukulu njira kubuza ekigambo kimwezo gatalero mbu yannumbye sinna kuluma onyera kugamba ekigambo kimu gwe Ssaabasajja Kabaka aliruddawa bwabagwe maholo kavuma osobola okuvamu ekigambo sebe tasobola kuwamba bantu okolerani bwabanga professor Badi lukaterego mukenkufu yagambye nze yesobola mundage Kabaka wali ngende nomugamba atogambe ennyonyi tezijjule n'Abaganda bonna tebayagala ogenda okulaba bwabanga professor bamuganya okulaba Ssaabasajja Kabaka ate mahoro kavuma gwani gwosobola otubulira Kabaka wali sente muzirye nemusigale nga muri video eno sagalo gidelitingeyo sagalo gibuli video gyowakoze nengenda kugamba ensonga za kusukka okutegeera zireke sigala ndio ofuje mukuba masimu ku radio nga maseti nga bwa descent ensonga za Buganda soko zesonyo mukuba tozitegeera ziri wagulu wakumanya ko mukulu mahoro kavuma makolo kavuma zesonyo mu kyenjagala okugamba kuba tojja zisobola nkulaze ka video mutandalo bali bamutaba nga agenda kufa mwenanga musirise kubanga basasudde sente wali luddawa wali ogenze ku kyeyo oyo mumaze wali Muganda wange ono bamuyita Bule munnamawulire akola mu monitor Bule simanyo boli Muganda wa Bule oli owa Bule and Mayiga Advocates wavuddeyo n'okola ka video kano wammanga temuwuliriza ebiga bya munna omusajja gwambadde mpa ekitiibwa kola omulisiti mu monitor uli ebiga byayogedde kuba nabo bawadde ssente simanyo sijja kuga nti bakusasudde naye statement z'okola Bule zigenda kuluzingisa credibility ne image abantu gibadde bakulabamu waliwo ka video akamwagambye nti Mayiga bamwogera bwe simanya ayina ennyumba makula n'ennyumba yagizimba akyali ku university mukulu teri mwana abeera ku university ng'asomera akamala senior 6 ng'asobola okuzimba amaka ngera kujjukiza video sasobodde gifune nagirabyeko ngera kujjukiza bw'oba oli Muganda wa Bule oli patana wa Mayiga I'm very sorry about that bw'oba toli ng'osigala oli munda mawulire kyusa kola okunoonyereza ebigambo by'ayogedde obitereza otherwise ogenda kweyokya ono Bule ng'ayogera bw'ati Katikkiro musuubira nti ayina okugula amapeesa agagenda ku kkooti ya Ssaabasajja ye expert mu ddagala erigenda okumunywebwa Ssaabasajja ndowooza yatembeya ebyapa ate kakati otandise n'omutuuma nti gwoganye gundi Katikkiro si shareholder wa CBS si human resource wa CBS si manager takola ku CBS omulimu gwonna Katikkiro gwakola buvunaanyizibwa bwonna singa abagenze n'obuvunaanyizibwa ku CBS akikolanga omutume okuva ewa Ssaabasajja genda okole kino wabula wano n'okwogerako ng'omuntu kubanga tosobola kugenda ovumire bantu ku CBS Katikkiro n'awuliriza n'atayogera kate naye tayogera ng'agamba gwe oba gwe pulezenta abuuza gundi senkulu ti owaayi erediyo ey'Obwakabaka muvumirako bantu